processes zaffe bulungi era tutudde olukiiko lukubiriziddwa bulungi executive director wano era enteekateeka zonna bwe tuzimaliriza tukanyiza ttiimu okutambula awamu buli omu akola omulimu ogwo ba MP bakola ogwabwe naffe mu authority tukola ogwaffe ne technical bakola ogwabwe nga n'abali mu cabinet wamu ne mu parliament bwe tubasaba bakola ogwabwe. Bwati Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago nga nnyonnyola ebituukiddwako mu nsisinkano gy'obaddemu n'abakulembeze b'ekibuga Kampala wakati mu kaweefube w'okumalawo enguudo embi mu kibuga ng'akakiiko akalondeddwa kakulemberwa omubaka owa Nnaka wa East Ronald bali mwezi Onsubuga. Era olwaleero tusazeewo nti Engineer bali mwezi Ronald Nsubuga y'akulembera Roads Committee alondeddwa unanimously nga tetwetemyemu ffenna. Era tuwabadde nti kuba kalulu ne ffenna twogedde n'eddoboozi limu Engineer ate kirungi Engineer. Erias Lukwago agamba nti akakiiko kano kaakubayambako okukolera awamu ng'ekitole bonga abakulembeze b'ekibuga olwo batuuse obuweereza ku Bannakampala. Nti twongeramu amaanyi nga tutambula kitole mu kutereeza enguudo za Kampala mu mbeera gye zirimu. Era nga mu nteekateeka ey'olwaleero kana akakiiko kagenda kukola omulimu okwongera amaanyi mu mulimu ogwo. Lukwago ategeezezza nti akakiiko akateekeddwawo okwetegereza n'okulondoola enguudo mu kibuga kateekeddwawo mu mateeka ga KCCA. So njagala okubategeeza nti tulina amateeka abiri agakwata ku by'enguudo. Waliwo Uganda Road Fund Act eteekawo Roads Committee ne tubeera ne Roads Act of 2019. Uganda Roads Fund Act etekawo committee eriko ba mayor, eriko ba MP, eriko road mayor n'abalala era tutudde wano. Naye Uganda Road, the Roads Act ya 2019 etekawo Roads Authority. Kakati ubwo bwe bukiiko bubiri. The institutions bili oba. Nga zonna ziri ku nguudo. Naye emirimu gyazo bwegyegino. Nti Uganda Roads, Roads Authority ekwata ku nguudo zonna buli kimu n'ensimbi ez'ekibuga. N'enguudo ne sente zitwewoze n'ebirala. Ssentebe w'akakiiko akalondeddwa bali mwezi Onsubuga agamba nti ensimbi eziweebwa ekitongole kya KCCA okuddaabiriza enguudo za Kampala ntono ddala okusinziira ku buwanvu bw'enguudo obuli mu kibuga. Nga sente zino gavumenti yazijja ku bantu ng'ebongeza amafuta, sente zino ziva ku fines zemusasula, sente zino ziva ku appropriations ne grants eziweebwa ezita mu parliament. Ne government ku trillioni 3 ne bilioni 16 ebadde etwako bilioni ewa government ya Uganda and districts sente ezokukola ku nguudo ezokudabiriza enguudo bilioni 4.87 ezo sente nga ntono tezisobola kudabiriza enguudo za Kampala. Wano Kampala ne batwako bilioni 2.4 n'obutundutundu kati ngezo tezisobola kudabiriza enguudo zetukola. Tuyina enguudo kilomita 12.10 mu Kampala naye enguudo kilomita 3 zokka ze ziriko kolas endala zonna za ttaka n'ezimu za ttaka simbaramu ne earth. Bali mwezo awamu n'omubaka omukyalo wa Kampala Shamim Marende basabye ensimbi eziweebwa okuddaabiriza enguudo za Kampala zongezebweko okusobola okukola enguudo eziri ku mutindo. Tusinge oba tusindikirize twongezebwe ku ssente ezigenda mu kukola enguudo mu kibuga Kampala. Ekyokubiri tugenda kukola obuvunaanyizibwa okulaba nga tulondoola ssente zonna ezifulumiziddwa okukola enguudo zino okulaba nti zikola ekyo kyennyini ekituufu kye zirina okukola kuba gwe gumu ku mulimu gwaffe nga ababaka ba paalamenti ate gwe gumu ku mulimu era ogwateerwa mu Uganda Road Fund Act. Kibuga kya ggwanga twagala ssente zijje tukole enguudo ekibuga kirabikako ng'ekibuga ky'omuloodi era akakiiko akateekeddwawo leero ako katondebwawo akiti eri gye njogeddeko Uganda Road Fund Act nga sente zikuŋŋaanyizibwa mu mafuta tezirina kukwatibwako yadde genda mu nsawo ya ggwanga yonna zo zirina kubeera za njawulo nga zikola nguudo zokka e Kenya bwe kikola e Tanzania bwe kikola e Rwanda bwe kikola wano Uganda sente zino zibadde zitwalibwa ne zina ezigenda okuweebwa KCCA akakiiko kano ke kagenda okutunuulira zikoze zitya. Bano bwe batuukidde okusalawo kino nga kumpi buli nguudo zonna okwetooloola Kampala zijjudde empompokoma z'ebinnya nga kyawaliriza ne Pulezidenti Museveni okuyisa ekiragiro okwongera ekitongole kya KCCA ensimbi obuwumbi 6 okwongera okuddaabiriza enguudo mu kibuga.